Eh. Naye omumuka banjawulo. Batya. Omwala omutoolo akwetondera. Eh. Naye abaganda eva kwekoza. Kwekaza. Atya. Era omuganda omutoolo omugamba mukwano oyo yempewo. Aha. Aganga Ruhanga. Eh. Bansonyiwa katumbadde nkasibe ne kantolo kako. Eh. Kako musonyiwe. Oyo mutoolo. Ate omuganda kwekaza. Atya. Namaganda yononya empewo. Eh. Ekipya. Gwe tonyampa. Kati ndeka tondya. Eh, bannange. Nga si byangu. Si byangu. Kanjogere, by the way, Eh. mbadde sinnabasiŋŋaana Eh. nawe nsookedde nsiŋŋanya accident. Akabenje. Eh. Siba otontiisa. Omanyi abatakisi balina wasiwasi ennaku zino Eh. batikka abantu abaaba Abaana bintu jjukira abaana byabwe. bagenda ku ssomero Eh. kati takisi bambi budde bubadde bwalwaggulu ng'eneetera okujjula mu bulamu abantu aba Babiri. ne wajja omukyala bano banyinaze Baani? malaaya kaboozi ko bbiri Aha. jjukira malaaya obudde bw'olweggulo atambula akaduuka kali openi Atundayo lesa. yamazaawo Aha. kati waze n'atuula Mpulira. tubadde tuli awo n'omwami abadde mukulukulu abadde ne bugaalubindi n'akaggo Awaswaga. si swaga Eh. abadde muzibe Ba. kati naye n'atuula n'amuliraana Aha. kondakita n'agigala dereva n'akoleeza ne dereva avuzeeko distance ntono nnyo oba yeekanze eki Eh. n'agenda agikuba ekigobwe paba naye ngakasiza mukama katonda muyaaye Eh. mu takisi gye baatise abana abana muwonyemu omuntu ogu Malaaya. si malaaya naawe Ani? muzibe yawonye Atya. kati muzibe mukuwona kati omukono gwe engeri gyabadde aliranye malaaya gugudde mu kaduuka kaani Kamalaaya. tumusiŋŋanya ali awo awamma nti asaba buyambi bwakaaba walalalalala bannange mutuyambe wulira ono accident kyemukoze mukama tasigaza namannyo mpulira kibuno kyeleele walalalala yabadde n'olulimi lumu kati empulira ennimi ziri bbiri oba kigiraasi kyekirusaze walalalala kirabika abadde musiraamu wulira omulevu muwabere tubaddeku Obulya ku bizibu. si byangu Asobola boy. Eh. Tulina omwana omupya omuyimbi ali ku podium. Aliwa. Naye kyakumya okujja amangu gyagenda okuma okufa amangu. Atya. Bamuyita John Black. Eh. Omuyaaye ogwolaba. Eh. Ayagala okukalakata naye tayagala kwekebeza. okakasa Jjukira mu nnyimba ze mwennyini. Eh. Mwakalakata era mwalagira nti mwakwesigira. olimba Tulina gye twakoledde naye. Eh. Munageza okulaba alonze ekkubo. Aha. Omwana amuga John Black asaako akapiira. Koye. So omuyaaye yamulobeseza ng'agenda okukambala. Atya. Yamugamba aya boss. Eh. Baby njesize. Enyimu zobuzo, enyimu zobuzo. Endwadde mbanjiraba. Wangi? Endwadde nyoko si byangu Eh, si byangu. Asimolo. Eh. Sanze obuzibu n'abakazi abaganda. Otya? Simolo abakazi abaganda. Eh. Bavudde mu bubbi. Eh. Bakalabakalaba. Batya? Bakumpanya. Eh. Omuleeta n'omugula ekyokunywa. Eh. Olina ky'omwagalako. Aha. N'akulaga nti ye yakutegeddera ky'oyagala. Eh. Ne mutuukanya mugere ofunira essanyu. Aha. N'akugisaamu suluwale. Eh. N'aggyamu akabikko omulalu. Eh. Ekibuga bayibuli n'okirabako. Eh. Ate n'ogikombako. mba mulaluze simoolo Omukazi omuganda. sisobola wakiri sikwata bukwasa Akubisa bwongo. waliwo obwongo bunkubisa Oyambala akasuluwale n'omwanyuka n'ogenda. nze sisobola Singa otokayana. Eh. Gwe musajja nze mukazi omuganda. aha Daddy. Wangi. Omaze ebyokunywa. It's okay. Bwana tugenda okola katenaidde. Ha, ogenda pominga n'owoominga Daddy. Wangi. Jamu suluwale. Kanjamu akabika omulalu. Daddy. Wangi. Jangu okola katre. Era nzigirawo Daddy. Eh? Topapa. Kiki? Nfunye essimu. Eh. Alo. Wangi ssenga. Mujja wange yafudde. Bannange emputu ya mukazi namugamba. Okuva baafe yafa atandika okumira eddagala omukazi yagaana. Nze ssenga bankebera nga akawuka mwekali ssenga ne ntandika eddagala. Ssenga kati nnyirira enviiri zaakomawo dda ku mutwe. Ssenga lwakuba nkyagenda mu meeting naye nja kubakubirako. Ye ssenga. Daddy, waliwo kalakate. Wakalya wobeera gwobeera Nze nati ngebadde ngamba abantu nti tukuba hit hit zokka ekola nti comedy ono ndi musanyufu nnyo ndi kati akuze buli balinga bagamba byakiyayi tebiriiyo kati yaliko kati tumwongeddemu n'ebinonnogo bya music nga njagala abayimbi bakyuse mu nnyimba tebayimbamu Bakyuse. era mbadde muwulira music nga takyuka nga birimu buli wolaga love kolima love kolima Kati Love kolima. bano batuuka nabikoowa baagala ebintu nga bimamalako ennaku ng'oyimba ebintu ebiriyo naye buli kaseera love oli nayimba ebintu nga ddala ayimba love naye nga si byatuukiriza Badde bayimba Ii, ki? owulira atabuse "Oh, nalumansi wotali sirya mmere gumba alimba alya alya ebyaddala Abamubbi mubbi. Ii, abantu bato babazeemu magezi kyobula nagenda okulaba nga tubikooye netugaa tuyimbe hiiti zokka nensumulula obwolubina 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 lwe Ogiwulira hit? Kamiliyoni mugezi n'amanya nti ensi yekola ki Gyeraga. eraga n'asumulula akataako iye ne jositede n'aleeta omo omo oma Bulungi nnyo. owulirawo kolimaawo Nedda ssebo. paka ku baana kati abaana eza bayimba ennyimba zino owulira nyimba music akyukira ddala Gaziriwa. mimi naawe we tuzine babiri kutama owulirawo kolimaawo Nedda. okumanya nti music ayongera kyuka omanyi gyali kati Wa. gwongereyo nyabo munda ddala gwongereyo munda ddala waliwo kolimaawo Okumanya music ayogera tabuka omanyi gyalaga. Nedda. Binaye gwobirala. Binaye gwobirala. Ozukusa omusolo baye gwobirala. Abantu bayimbye. Nze manyi nange mpulira ebyo gwobirala. Saagala nze muwala virgin. Lwaki? Virgin? Eh. Virgin basumbuwa. Eh? Kono nomuvubuka saidize Maganje yafuna omuwala nga virgin. Alona asekaloza nnimba. Maganje yafuna omuwala nga virgin naye nga mumanyi tebalina sente za lodge, bagenda mu nnimiro ya lumonde. Kati omuvubuka nga lwagezaako okulumba nga omuwala akola ki? Ajawo. Ajjawo. Lwagezaako okulumba nga omuwala akola ki? Kati omuvubuka luza ne bimutama. N'agamba embuzi nyina gizinduukiriza buzinduukiriza nga wuliya. Kati ng'ayagala agitwale ku kifuba ku speed y'ekika ekyawaggulu. Mpulira. Kati n'abala muli mu mutima gwe nti on your marks, get set, go, n'alumba ku speed. Kume n'omwana yakola enkubala oba gayo olwaleeta omwana n'ajjawo ku speed gayi n'ayingira ekikata kya lumonde, agenda okujja kuliko omumonde omunene. Balina love mune, balina love, bagulya mune, bagulya. It's a true story. Waba wagamba ate nnimba? True story ndwogera. We speak the truth about the reality. N'omukyala mukwano gwange wali awo Ajati Kamuyati. Kwagala nnyo Ajati, webale kujja mu comedy. Otubeera wawulira nti Amoti waali ajja. Hajati tokunyumizanga ku mboozi ye? Sigikuwangu. Hajati talina swala gyakola ki? Gyasuula. Kati awo wabeera ku maka ge waliwo bakanikirawo emmotoka. Emanju bakanikirawo emmotoka. Garagi. Kati bambi agenda okufuna wuzu ku swala eyo esembayo ey'olweggulo. Magalibi. Abaana akadomola kakatuufu bakajjawo ne bateekawo aka oil omukadde. Yalinga eyekuba oil, alinga eyekuba kolansi, bayatereera simanya ate tuwatereera. Ennaku eri mu ddiini banna ebintu watereera Ajati bamukola bubi nnyo bambi. Bambi. Yagenda okujjukira nga oyo omukadde nga ate tekikyasoboka. Yatereera ndowooza bintu temuseka banna, ebintu byeddiini bino bizibu. Saagala twogere bingi nnyo kuba tulaga mukwano mwe bali kujja ate mu comedy tuyigiramu ebintu bingi nnyo. Muyiga engeri gyokukwatamu omusajja va ku bino ebyabasenga bayitayita bbali, neffe twogera ebiriyo nti omusajja olina mukwata otya, omukyalo olina mukwata otya, mulina tuyisa tutya. Waliwo ebintu byetwagala ffe ng'abasajja ebituwa amaanyi g'ekisajja tugalina. Tugalina, mwe mugatumalamu. Batya? Yes, ono aseka naye nga psychological omukazi asobola okulemesa okufuna okutuuka okufuna okufuna okimanyi batya man power. Man power. Yes, kigambo kimu muli mu mukwano n'agamba banamugakuna mugololesera walayo osinze ku mugenzi angume. N'ogamba, Martin angume." Olaba naawe osese. Neweewuunya. Oba olaba amaze okupangulula. Kale ebintu bingi ffe bitumalamu amaanyi g'ekisajja naye nga tuba nago, tuba nago. Owulidde, abamu tufuna na sente zigenda mu guest house za bbeeyi. Ez'ebbeeyi nazo zimanyi nabo balina amateeka gaabwe. Ate zino endala ezaffe ezalayisi ez'ettaano ettaano eza plywood nazo zirina amateeka gaazo. Temuzimanyi za plywood? Abasajja bo bakitegeera lodge nga ya plywood. Mubeera omuwuzi ogamba apangisiza bandi buli omu ati asinzira buli omu aba asinziira ku plywood okwo. Abamu abagezigezi baba bajja n'emisumaali nga plywood baziteekamu tuli. Kati osooka n'otula ku katanda awo n'omukyala nemubanga abanyumya nga bw'osondasonda amaanyi. Nogamba naye lwakisiringizaako ndabe nfune ku maanyi g'ekisajja gali agaddala ndabireko ddala. Nayagala olingizeko mu katuli ka plywood kumbe ne neighbour wo ekirowoozo kye kimu kyalina. Ne musinkanya amaaso mu katuli.